kakati chetugendo kukola ani gwengendo okunyumiza abo olugero ani agalo olugero ani agalo olugero olugero mulumanyi chechi it's the story I'm going to go to the house. Nambeke kati na baba za labambi babere iyo kumpi ne chibira ninga mu chibira echo muri mu amazike na amazike ganya abantu kati wali rumu sempeke na werekera ko nambeke adeye wabwe kati abera mu werekera na mutusa sempeke abera ku munga ita mu chibira ekizike ne kimusanga ne kimugamba Uvawa irula gawa. Nagamba. Vakuwele kira kalenzi kalunji sempeke. Nanga kawala kalunji nampeke. Mbade nserengeta wa manga. Ngatena mazike gandabu. Kakati negamu kwata. Negamu ria. Mama. Kakati gundi. Nampeke. Sempeke. Bwe yalaba nga sister we takomawo nagendayo nasanga amazike nenga gamusanze nagamba nikamugamba oyagalaki lwaki oyita wano nagamba mva kuwerekera kawala kalungi nampeke nanga akalenza kalungi sempeke badde nserengeta wammanga nga tena amazike gandaba Negajo kwagala okumulya n'agakubata ekundu kish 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 nakubanga Spider-Man. Wamulaba yagakubatya nga Spider-Man. Manyi Spider-Man. Mama onna ne gafa. Naba ato manyi agata yamutaza. Yes. Bali bamuyitani. Yes. Ato bwe bali bamuyitani. Bali bamuyitani yamutaza. After America. Wanji. Captain America. Yeah. Yeah, see you. Can I get a kunyumizayo kamu? Then. Never mind. Kunyumizayo kamu.